nkwaniriza gwe wenna afisiza akadde n'otwala obudde olabe ekifaananyi kino oli ku Zuula Buganda nze Mpalaabwe Muhammad olunaku olwaleero ngenda basomera ku lugero lwa Nambi ne Kintu olugero olwa Nambi ne Kintu ensibuko yaalwo lwali lutya byali bitya Gulu ye Kabaka w'eggulu era abeera eyo mu ggulu. Gulu yalina abatabani ne bawalabe nga bangi nnyo era nga era abeera nabo mu ggulu. Omu ku batabani be baali bamuyita Walumbe ate omulala nga bamuyita Kayikuuze. Nambi ye yali omuwala omu ku bawalabani ba ggulu. Musoke bwe yajjanga ku ggulu ng'abaana ba ggulu bamwebereka nga bakka ku nsi bazanyireko mu miti. Musoke bwe yajjanga ku ggulu ng'abaana ba ggulu bamwebereka nga bakka ku nsi bazanyireko ku miti. Naye nno engeri Musoke w'aserebengera mangu abaana ba ggulu nga tebatera kulwa nnyo ku nsi nga batiguka si kulwanga Musoke abagendako n'abaleka ku nsi. Anti naawe omanyi nga bwali ow'ekiyita engeri bwali ow'ekiyita mu luggya. Lwali lumu batabani ba ggulu babiri ne balaba Musoke. Kyebava bayita mwannyinaabwe Nambi bamwebereke bakke ku nsi. Nambi nno obulungi bwe bwali bwamukuba ku mpagi era nga kitaabwe ggulu yali amwagala nga kagereeke era ng'amusula ku mwoyo nga lufuba. Tebaali babi ne beebalagala Musoke ne bakkirira ku nsi. Leero kworo yabagukkiza mu nsi Buganda gye baakuba amaaso nga balaba omusajja eyali atudde awo yekka obukonge ng'atunuulira ente ye eyali erya omuddo. Okusooka baamala kumwekkanga kubanga baali tebalabanga muntu yenna ku nsi. Naye ekyekango bwe kyamala okubaggwamu ne bamusemberera era ne bamukwana. Bwe baamubuuza erinnya lye yabaddamu nti nze Kintu. Ko bo nti olya ki ku nsi ko ye ndya busabwa nte yange eyo era amata gaayo genywa n'omusulo gwekojoba gwe naaba. Naye ndi mu kwewunika kuyitirivu ku nsi kuno. Ko Nambi nti musajja wattu ng'olabye n'okwewunika wekka ku nsi bw'oti nga tewali n'akubudaabuda. Nambi kyeyava agamba Kintu nti bw'anaddayo mu ggulu ewa kitaawe ggulu ajja kudda ku nsi amufumbirwe amuggyeko ekiwuubaalo mu nsi ennungi ekyo. Bwe baamala akabanga ng'emboozi egwa makerenda ne Kintu. Abaana ba ggulu bano bonsatule kwe kusiibula si kulwanga Musoke asebengerera n'abaleka ku nsi. Bwe baali baddayo mu ggulu bannyina ba Nambi ne bakunenya nnyo ku lw'okusuubiza Kintu nti ajja kudda ku nsi amufumbirwe kubanga ggulu yali tasitayinza kumukkiriza kumuvaako. Nambi yabaddamu nti eyo mboozi era n'okudaalimba ng'adaalimba nti ekyo tekijja kumugaana kubuulira ggulu nga bw'asazeewo okufumbirwa Kintu. Ate kitaabwe ggulu yali naye tayinza butamukkiriza kutuukiriza bweyamu bwe yali awadde Kintu ku nsi nga bwali Nambi atuuza ya lukugunyu ng'emmese enkazi ezadde ennenzi. Ko ye nti nja kusiba ebintu byange byonna enzije neebererenge ku nsi n'omusajja wange Kintu. Bwe baatuuka mu maaso ga ggulu ne bamubuulira ebifudde ku nsi. Ggulu bwe yawulira ebya Nambi okwagala okufumbirwa Kintu ne yeesala akajegere era n'alinnya ne mu kyoto.
naye bwe waayita waakaseera Gulu nakkiriza Nambi agende afumbirwe Kintu ku nsi, naye n'amugamba nti bannyinaabo ababiri be baali bateekwa bokka okumanya ku kyama kye ne Kintu be baaliwerekera ku Nambi ne bamutuusa ewa Kintu ku nsi. Tebaabuulirangako baana bannaabwe abalala naddala Walumbe. Gulu kye yava ayongera okukalaatira Nambi nti Walumbe kanaamanya ajja kukugoberera era ayonone ensi ennungi bw'etyo, era alinye eggere mu ssanyu lyo ne mulya Kintu ku nsi. Lwe muligenda ne bw'oliba olina ekintu kyonna kye weerabidde, tokyusanga obuwufu n'okiddukira. Ko Nambi nti, "Mpulidde taata." Olwava mu maaso ga Gulu nga Nambi atandika kwetala kusiba bintu bye nga ne bannyina abo ababiri bwe bamuyambako. Bwe yamala okusiba ebintu bye byonna, Nambi n'asibula taata waabwe Gulu, ye ne bannyinaabe ababiri ne beewerekera ku musoke, olwo ne batandika okukkirira ku nsi. Baali batandise okukkirira bati ku nsi, Nambi n'abanguka nti, "Abange, nerabiddeyo eka obulo bw'enkoko zange, ate Kintu talina nkoko, era enkoko zange zijja kufa enjala kuba ku nsi teri bulo. Kanzireyo mangu mu maka ga taata Gulu mmuleete." Anti olwo munnange Nambi agenda okukatyaba. Teyali mubi, n'addayo eka. Bannyina n'abaleka nga bamulinda. Era olwatuuka eka, ettuli obulo bwe n'aliraba we yali alyerabidde. Aba yessamudde ne bw'ati okudda we yali alese bannyinaabe balyoke bakkirire ku nsi, nga ne mwannyina Walumbe ono naye agguse buseke. "Ku Walumbe nti, Nambi olagawa?" Nambi yenna ng'atidde nnyo n'akoona era n'agaana okubuulira Walumbe gye yali alaga. "Ku Walumbe, okwagala n'obutaagala, Nambi ojja kumbulira gy'olaga, newandibadde okoonye ng'ebikonge, era tojja kugenda bulemwa." Nambi yalaba Walumbe amwesibyeko nga kabaani ku ndingidi, ate nga musoke ayinza okusebengerera. Olugendo ne lufa. Kyeyava amuddamu nti yali agenda ku nsi, nti naye taata waabwe yali amukuutidde okutagenda na Walumbe ku nsi. "Ku Walumbe, obadde oyagala kudda ku nsi nga tombuulidde? Kale genda, naye olumu ngenda kujja nkukyalireko ne balo ku nsi." Nambi yadda mu maziga ng'akaaba. Koye mu mwoyo nti, "Nga neekuulidde akabazi ku mutwe." Bwe yatuuka ewaali bannyina bali ababiri be yali agenda nabo ku nsi, Nambi n'ababuulira ebya Walumbe. Bwe bibadde. Nabo tebaatya nnyo era nabo ne batya nnyo era ne beewuunyanganya nti, "Kitaffe Gulu bw'anaamanya gunaaba gutya?" Kyebava banenya mwannyinaabwe Nambi olw'obutabagoberera magezi taata waabwe ge yali abawadde. Ebyo byonna byali bya kukootakoota mu gaalumonde anti nga bwayiise. "Nkwebaza gwe wenna gwe ntambudde naye, nsigadde nze Mpalabwe Muhammad. Nsaba osubscribing gwe wenna atanaba subscribinga ku kibanja kino, osobole okufuna ku ngero nga zino, ssaako
n'ebifaananyi ebirala ensonga endala ezikwata Buganda. Nsigadde nze Mpalabwe Muhammad. Awangaale ayise abasajja Kabaka, akuume atakuumira mpeera.